Kale. Baana mwa abobuwala mwekoze ebintu. Omusajja n'akutuukako ng'olina ekikapu ekinene kiragaya kyatagata zonna zaata. Oh! Kiringa ekya dupe sempata kyeyakwatanga nga gene pugwe. Tokomye okwo. Obunene bw'ekikapu ate ne bwongerako amatama amanene. Amanene mwagala bintu extra, extra, buli kimu mwagala extra, extra, extra large. Forgetting it, too much of anything is always bad. Very bad. No maliza, no lyoka, osika. No sika mwana gano, yiba nag, omutaya gano kujia, msajia kujia kuko inga, go down under. Ekikapu chala gaya, chinene chinga enkoko ensukole mwe bienda. Mubutufu nagezako kugoinga go down under na agweri na atamira. So kutamira okwe mirembe omwana afu mugenzi kwa ya ima nchwa mkwano kuhunga kutamiza. Nedda, okutamiza, okwa daimoni. Daimoni uo, nente kateka ze chikapucho, zimu suderi. Zimu suderi. Bana bange kama funza wekari, funze chikapu. Ebyo byemukola abasajja babikoowa dda. Sibabyagala. Yensonga lwaki muwala wange wano eyajja n'avaayo n'atulaga ebimbyoni ng'akantu ke kalinga wasiige akawoole. Siwali yadda akantu. Asiiba mu business class ng'atambula. Gwe owa amatama amanene n'osiiba mu kibuga ng'oli ku boda boda. Bw'ova ku Galilaya bw'oyita mu kikuubo n'amatama go amanene agalinga ebi defender ebindaazi byantaki ne bweyinda. Mwekoze ebintu ebintu ebyo mugamba nti mwekola mwana wange bye bisakatali kamu sigala gabuli amatama gwago sibagafako nyo otherwise sigabali bafa ku matama manene aga matama bu matama buku wo odi byena ye